Bwe tweyongerayo nga Palamenti Ey'Ekkumi eyolekedde okutandika emirimu gyayo Sabiiti ejja mu butongole, akulira oludda oluvugannya gavumenti Winnie Kiiza alazze obutali bumativu ku ngeri ababaka abatula kakiiko ka bakamisoona okubeera nga engeri gye balondwamu si nnambulukufu mu kakiiko kano. Palamenti Ey'Ekkumi yakutandika okukakalamya emirimu gyayo mu butongole ku lunaku Olwokubiri olwa wiiki ejja. Ng'obumu ku bukiiko obusinze okwegekebwako amaaso keka Parliamentary Commission yabaffe. Abantu abasinga beebuuza omulimu ogukolebwa akakiiko kano era nga bangi tebagutegeera. Akakiiko kano katondebwawo ssemateeka w'eggwanga akawairo 87 era nga kavunanyizibwa ku mirimu gya Palamenti egy'enjawulo. Mu gino mulimu okusasula ababaka ba Palamenti, okulondoola emirimu gya gavumenti ne baminisita baayo, okutunuulira ensaasaanya ya Palamenti n'okusalawo ensako eziyina okuweebwa ababaka ba Palamenti n'ebirala bingi ng'akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Palamenti Winnie Kiiza bw'annyonnyola. Kati bano ba commissioners be babeera naligambye board of governors ye gundi eri waggulu y'ababaka bonna yensalamu oba ogenda kufuna allowance oba ogenda kufuna ki bano ba commissioners be basalamu. Yesonga lwaki tubasama ekitiibwa? Kubanga embeera zaffe wano ziri mu mikono gyabwe. Oba bagenda kusalamu nti batuwe insurance biri mu mikono gyabwe. Bwe batasalamu tetuyinza kifuna ng'ababaka. Ne ba ministers by the way, bano ba commissioners bali badde nga bali newaggulu aba ministers kubanga bye basalamu ne benefits z'aba ministers. Ba ministers bonna bali under the parliamentary commission. Kano kakakiiko akewaggulu nnyo mu status ya parliamentary leadership. Oliya ndi unya kakiiko kana akenkizo abakagenda ko baba bayise mu mitendera ki? Wabula nampala wa gavumenti mu Palamenti anyonyola nti buli mubaka eyeegwanyiza ekifo kino ateekayo okusaba kwe era nga bo nga bannakibiina bakola okusunsula awo ne bavaayo n'omuntu gwe basuubira nti yasaanidde. Abaagala okuba ba commissioner tubawa omukisa ne basaba bawandiikira gavumenti chifu. Kubanga gavumenti chifu tasobola kumanya busobozi bw'abantu wana naddala kati ng'eno Palamenti empya twakatandika tetwemanyi bulungi ffenna ensangizo byaffe. So kati chifu asengejja amannya ago nga bwe gabagazze n'agatwala mu Central Executive Committee n'atandika okugoogerera. Kakati SEC Central Executive Committee ya party etandika okugamba omulimu gwa commission mulimu ki ono ajja kusobola kino ono kagende ku kirala ne tutandika nga family okudesignating ababaka. So parliamentary commission members are designated by parties. Mu bufu bwe bumu omubaka Winnie Kiiza ye mulugunya ku ngeri ba commissioner bano gye balondebwamu ng'agamba nti abantu bano batandika okulondebwa ababaka ba parliamenti so si bibiina byabufuzi. Bwe tuba tukkiriza nti FDC ejja kuleeta omuntu omu, tukkirize nti omuntu gwe banaleeta mu parliamentary commission Palamenti emuchuzinge, the whole parliament ekkirize nti abali mu kunoonya entebe ya parliamentary commission abana FDC ne tubateeka wali, ba NRM nabo ne baleeta abaabwe ne babateeka wali, tumanye nti abantu be tugenda kulonda kubanga abantu baffe batukiikirira mu commission babere owned by the entire parliament. Tubije mu parties okumanya nti parties ze zinalonda baki ba commissioners kubanga abantu ba representatives b'ababaka. Akakiiko kano kakulirwa speaker wa parliament Rebecca alitwala kadaga nga kwotadde n'omumyuka we Jacob Olanya wamu ne minister w'ebyensimbi Matia Kasaija. Abalala abali ku kakiiko kano kwe kuli ssaabaminisita w'eggwanga Ruhakana Rugunda, akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Palamenti Winnie Kiiza, nampala wa gavumenti Ruth Nankabirwa n'ababaka abalala abalondebwa. Ababaka bano ari nito Ruhakajara akiikirira abakozi mu Palamenti, Pitwa Ugwang owa Usuku County, Robin Nabanja omubaka omukyalo w'Ekibaale be balondeddwa kakiiko kano nga bammemba abajja. Steven Tugyarugayo, Kingdom TV, Amalindi Today. This is Kingdom TV.